Kamura. Ego judge. Ya tugenda maaso katono nnyo ate tuba tugenda maaso ne firimu yaffe eno twagala jjukira tubenga tumanya ludda gye biggwera. Kaakati munaye musajja mukulu nga bajja bamuwa eddugu agende maaso alina okuleka ndi atabulatabula ekkanisa. Njagala olabe sebo badde eri bakole nga ffe tetukola. Agamba vaasi eyokubiri egamba bweti yagamba bwe yajja talina muntu gwe yazuula. Ulira pulaani. Kale ekigambo kya Mukama kigenda maaso n'okutambula mu kyaki. Naye kumbe nkazireeta koka nkazireeta yaleeta problem. Basomesa omwana ali ku ssimu. Ovanga okubanga muwala w'omusumba yandibadde asinga okulabika ndi yateekayo ebirowoozo n'okulabika nga ate afuuka ekyokulabirako eri endiga ezisigadde. Naye omwana w'omusumba ono ate yasinga okubeera omuzibu ali ku ssimu. Maama n'agimuggyako. Nkazireeta yaleeta problem. Tugenda maaso n'agijjawo n'afuluma. Omanyi okubanga omuntu eyandibadde ekyokulabirako omwana w'omusumba kati waliwo eyamulaba kwe kumugoberera. Njagala olabe jjukira abasajja bano aboonoonyi abatambulirwako amajini seitwani zino ezirabika okuba nizoonoonye babadde balina kye babala. Mwana muwala oluvannyuma nga yeebase ogenda okwetegereza ebiseera ebisinga setaani bw'abaana wanga alengera wanafu ayita. Mwana muwala okwegambo ekyokubanga yali muwala atayagala kuwuliriza eddalu limulinga eddalu ekyali firimu egenda maaso. Tunulira tawulira twafa dda munange. Oluvannyuma kaakati muzeeyi yayita tulina masiko. Yes daddy. Wangi taata. Bila batayi bawe muize tushabe. N'agamba soko yite banno bajje tutubiwe nga tusaba. Na maama wamwe naye abadde manju mujje tusabe. Omusumba ono mu lwabeera akulembeza nnyo ekigambo kya Mukama. N'agamba baana bange mukimanye tuli kyakulabirako. Ennyumba y'omusumba kyakulabirako. Era omusumba walema okulabika nga atebenkeza famire gy'akulira toyinza kutebenkeza famire z'abalala. Tugenda okubanga tusoma okuva mu Zabbuli ya 4 muwulirize. Ayi Ruhanga tukewulira n'amatu gitu n'atulira n'amatu gaffe bakadde baffe batugamba ebyo by'okoze kale nno mu biseera eby'oluvannyuma anguka gabingamu n'omukono gwawe omukono gwo gwagoba ab'ebweru wabaleeta era n'ojja obaleeta abo okubeera nabo. Kitegeeza ki? Nti omukono gwa Mukama Katonda ogwo ogwagoba ate ab'ebweru ne guleeta abazadde okutandika okubeera nabo. Kale no ne mu kaseera kano tusaba Mukama Katonda oyo w'omukono ogw'ekyuma oyo alina omukono ogw'amaanyi. Tugenda okusaba mu Zabbuli ey'ensanvu Mukama Katonda. Wuliriza nnyo. Zabbuli ey'ensanvu egamba bweti. Zabbuli ey'ensanvu egamba etya? Nkazireeta koka nkazireeta yalengera trouble. Kunjuna ayi Ruhanga. N'agamba mukkirize okuwona kukunya kwa Katonda. Era Mukama Katonda atulwanira. Bagenda maaso n'okusaba nkazireeta yakwata essimu, nkazireeta yanyiga amapeesa, nkazireeta yanyiga WhatsApp, nkazireeta konkata akareeta emirembe wadde, nkazireeta yakwata ipenso mwana wa mubuulizi. Nagamba ebiseera ebisinga omwoyo omwonoonyi nga gunaayingira omuntu gunoonyaawo awantu awagonvu. Kati mu famire y'omusumba munange omuwala ono yalabika okuba nti ate ye yasinza okugonda. Essaawa ez'akawungeezi ng'atandika kwepepetta yenna ali mu kwenyereza atandise okufaanana obulala atemereza ati alinga ali ku masannyalaze ng'assaamu ppini. Kale gwe omwana ow'obuwala okuteeka ppini mu nnyindo atali mpunu kiki ky'oba ogoba? Munange omuwala ono ng'agenda maaso nakwetegereza yeeterezeza bulungi nnyo era alengera talina ttabu yonna. Kaakati alina obugoye bw'apakira mu nsawo n'agenda maaso n'okulabika ndi apakira obugoye mu nsawo.
n'ateekamu bulungi nyengo nkazireeta konka yanywa amata nkazireeta konka yanywa amata yanywa amate yanywa ekitiribiisa konka yakora tumbu ozanya n'okuzanya kale no mu budde obw'ekiro mwana muwala Ssebulengera baggulawo ennyumba ya kitaawe kwegenderezanga nnyo abantu kikula bwe kito kiro mu ttumbi taata musabi taata mubuulizi munnange bagamba oyinza okubuulira ab'ebweru ne bategeera naye era ab'omu nju balema kyobola bagamba omuganga teyeeganga kati nkazireeta yagenda mu ndongo nkazireeta yasimula endongo tunuulira nkazireeta yatemula endongo tunuulira nga jagwa mu bayaye nga basooka bamukirira omuziki nkazireeta bamukiridde omuziki ne bamwambuka omuziki ne bamunyweza mu ndongo ebiseera ebisinga bagamba endongo oba mu biduula eyo wewasibuka ebirwadde by'otategedde era mu ndongo eno mu biduula yewasibuka abaana ab'obuwala abalabika okuba nga tebaatuuzibwa wadde okubuulirirwa kale nkazireeta tunuulira ulira firimu tugira babagiyita omukono gwa mukama omukono gwa mukama gukola ebintu bingi naye ate gwangwiriza nnyo abo abajeemu kubanga oluberebere batugamba nti mukama katonda ekimuziyiza okukola mu ggwe kwe kwonoonako omuntu oyinza okulowooza nti katonda akola mu ggwe kumba oli mu kwonoona kati sooka weekebera olabe okwonoonako we kuli okuleseewa era ne mukama katonda wajja okukoma okulayika nti akola naawe mwana muwala ng'asabula bbiya ali wano akomba omubisi okusinga baaguyiya kankunyweseeko ebintu by'endongo anti akunywesa kwata onyweko kanuna pombe kanuna pombe kyokka bannange tonsesa don't make me to nnyo nkazireeta ng'atandika kunywa mwenge nkazireeta ng'atandika kunywa mwenge tugenda maaso kati omanye ekyaddirira ng'atandika kumira mpeka ate zijja mu mbuto nkazireeta eno gye yatambuliranga mu biduula tekyali nga kya lunaku lumu atandise kujja mu mbuto kubanga talina bw'akinyonyola mu bazadde be nkazireeta bazadde be baamwagala nnyo bamubuulirira obutakola kibi kyonna wuuyo embuto atandise ozisikambula alinga asika emiguwa efirimu egenda mu maaso ate jjukira twetaaga okumanya ludda gye biggwera emmeme mubiguka biguka awulirira emmeme mubiguka mubiguka emmeme njagala olabe tugenda okwetegereza omuwala n'abomoka amebomoka kaakati nkusesaki nga tuddako ewa musajja mukulu mu maka aga Jumbre kati maama jjukira abeera waka akuba essimu akubira ani jjukira agamba mutabani we nti nze ono omukazi gwe waleeta simwagala antamidde ddala kubanga abaana azaala bakika kimu balenzi kati nga takubira nkazireeta kati maama ono jjukira ali musabi nnyo mu kyaki era kyaki eyo yasumbibwanga taata waani wa nkazireeta kati yali agamba mutabani we nti nina omwana gwe mmanyi era nga tusaba ffenna kumbe yali ayogera ku nkazireeta kandebe nandavune kati yamugamba mbadde njagala kulaba nakye njagala okuyitiramu nkazireeta ono alimu emize egigenda mu bidongo twamulaba wawankulamu n'embuto munnange ate waayita kameka ng'amuwa endagiriro era tuba tuli awo muganda aba ali ku luggi ogenda okula waliwo akonkona nga sibaggulawo wasiiba ki wasiiba tashi genda haniya uliya munnange kati ng'amugamba nti nsanyusa okukulaba maama ali wano apoye ng'amugamba nsanyuse bamwakira
Bitumkade ka wanyirire wena. Mama ng'otunula bulala wenna onyirira ennaku zino ebintu takyalima. Ng'amugane ng'obuze. Mazima. Ng'amugamba ebintu byonna munnange nkulengera olabika bulungi. Nabwe nanyi nimba ntini bwire bitiwa dada no. Namugamba mune nange nga bw'obimanyi munnange budde siba nabwo. Anti abadde ng'amukubira nga tamufuna taata woona ebintu eby'okumusumbwa ebyokusaba. Ndakundeta Joyce nkachinikebyo. Yamugamba naye nnyota ng'endi bubi. Bwaki tebanfunidde yakukunywa? Eriki. Kati ng'ayita muzzukulu we. Ekyokunywa okwo. Ng'amuga asokoleta ekyokunywa Eriki. Oyo mukozi nti anedda muzzukulu. N'amugamba nti byana by'ono byana bya mukamwana. Nyina wawa bana. Tomanyi maama w'ono omwana zaala byana birenzi. Ninkunda bana nyo. N'amugamba omanyi lwaki nkuleese wano? Bihashikana. Kikyate. Agoka mukati. Omanyi wano nduddewo nnyo. Obwire bwe n'abumaze. Ebbanga lyamaze ng'ali wano ddene. Yine bitakunkoraje. N'amugamba ekyamazima. Maama w'abana abaana nnyiriza ddala. Anondo jirota. Kati ng'amuga ogenda kukola oti. N'amugamba njagala obeere mukazi wa mutabani wange owokubiri. Wakabiri mukati. Twala eri naawe. Nkanye. Nze nkyali mwana muto kwe ntikyamu kyekirimu. Ne mutabani wange muto lwako yawasa enkazi enkaŋŋa. Naye omanyi ekinyiiza. Sooka olindeko. Sooka okimire. Eric yamuheereza ekyokunywa. Yamuheereza juice. Shayunga wagiga numuleto mu ngaro nankana za juice. Nisho mwana na. Kati yeewunya engeri gye baleeseemu juice. Mu kikomera ky'abagaggoli n'aleeta juice nga tali ku kasoosi kirina olugezigezi. Njagala ombulire ddi ludda. Bitu hati ya jumbure yashachika tarakuzere wena yomba erera oya turiga. N'amugamba ne jumbure yakula n'afuuka musajja mulungi. Prani twako. Omanyi baamuyitanga mpale enywera miguwa. Nichikuinza. Kati bino byonna bagenda maaso n'obyogera kumbe Eric yaliyo munda ng'awulira. Maama akola pulaani n'enkazireeta. Nkazireeta agende aleeta engoye. Era ayagala nkazireeta ajje afumbirwe wano azaale ku baana abawala kubanga wano bazaala baana balenzi. Kale konkamanya leka ngende nanyizire na boda nyo. N'amugamba omanyi munaye boda yandeese ndi mu bwangu. N'amugamba saagala olweyo jangu. N'amugamba tofaayo. Olinga atamanyi taata wange naye paasita tayinza kukkiriza nfumbiro mu maka omuli omukazi omulala. Ekyo ky'olina okumanya tekirina buzibu. Kati maama amugambye agende ajja kukwata ekkuba akomewo. Naye munnange kye bagenda okukola takyekakasa kati n'olw'ensonga ajja kusooka ajje n'obugoye obutonotono. Then obugoye bw'anaalabanga ekintu kitambula ngaddeyo ng'aleeta engoye endala. Ye pulaani eriwo kakatudde erudda waliwo ali mu kukola okubalirira ku ebyo by'atunze. Akola mu dduuka bano abatunda sipeeya w'emmotoka n'ebisigadde n'ebirala. Genda maaso n'okukola embalirira. Firimu gye tulaba giyita omukono gwa Mukama. Era nga nate nga bulijjo nagamye eminze nkwereza. Kuva mu Eminzi Production nga bulijjo mwena gye muli gye musinzira okuleka kandi mulaba ekina Uganda tubaagala nnyo. Era mukola kyamaanyi okuleka kandi muwagira ebina Uganda. Ate tukola embeera eno y'okuleka tukulaakulanya art. Kale no mu kaseera kano musajja mukulu abala kino abala kiri agenda maaso n'okuleka kandi akola embalirira. Abaali awo waliwo omwami yajja. N'amugamba oli otya kwendi tulina buzibu oli otya. Nina omupiira. Neetaaga emipiira gy'emmotoka. Motoka yange emipiira gyakaddiye. Yamubuuza olina type ki? Weetaaga size mmeka kweni 14. N'amugamba size 14. Sooka oleke ggwe ejjayo obwo. Bweyo bwennyini. Obutunda mmeka? Akamu ka mitwalo 2. Kweni otunda zaabu. N'amugamba salako kasitoma nze ndi wa wano naawe. Muno mbugula 18. Yamugamba agenda muwa 18. Ezo ntono. Ezo sente z'oli mu kwogerako tezijijja nayo. Kali ng'amugamba ekyamazima mpeereza emitwalo 19. N'agamba nti wano nze wengula bamanyi tuli bakasitoma ba wano wengula buli kimu wengula buli ki. Kati lwaki oba onseera? Kati nga bagenda maaso n'okukaanya ebbeeyi oli yamugamba nti nja kukomera emitwalo 18 kitundu. Oba oli awo amagoba n'agakola lulala. Munaye musajja mukulu ng'amugamba leeta ettaano ezo zinnyongereyo.
namugamba nemukoledde ddala ekintu mukikwasaganyiza bulungi mbalaba Webale bambe. kale nno ng'amwebaza weebale nnyo weebalire ddala sajja mukulu ng'akwate ku babe nga yeeyongere batunda mipiira njagala olabe kaka tukwate kuba okudda ewaka maama ali wano ali kutuzi aba ali wano nga mutabani we tajja Eric mwana wange kikingo gy'osooka olubuka kampa maama Benyenda kugamba. mbadde nina byenjagala okugamba Kungambira. wabadde oyagala kuŋŋamba ki Omujiro mutamu. ojjukira ku lunaku luli lwe wagenda mu tawuni n'otuleka ewaka ne jjajja Ishesimu. waliwo omuwala gwe yakubira essimu Ayayire. omuwala n'ajja n'ayingira mu kikomera munda baatula ku lubalaza awo Nguna. n'empulira jjajja ng'amugamba simanyi ayagala afumbirwe taata era n'agamba mbu simanyi oli mu kalaata Onka. mbu simanyi ozaala balenzi bokka ate jjajja ayagala bawala Waje n'emyenda. era n'amugamba mbu agende aleeteyo engoye 2 za nnaku 2 mbu ajje abeereko wano tulabe oba afuna olubuto lw'omwana omuwala kati mbu simanyi byebyo Wenyine. era jjajja Muhango. omuwala ali awo muwanvu atunula ng'empango mumpi si mumpi wakatakketakke kale ne weesiga ebiziganyirira munnange teyakalanga ggwe mbu simanyi waddiba Mukadde. sokolindeku jjajjaawo Shiraha kamaraho emyezi muka. n'agamba ebbanga lyamaze wano nga mulabirira kati ayagala kulabika ni afunira bba wange bakazi Leero nyangumbire mubi. Ahubwo kuzaala batabano banje. kati ng'agamba nti nakola omulimu mu by'okuzaala abaana abalenzi Namazi. gwomanyi nfudde oli amugambye gwomanyi mune bagenda kukubako ekyuma ojja kiwulira ekyo tekisoboka Ekyo. ekyo nyinza kireka nti okubeerawo sisobola kireka naye abasajja nga babatabuse butabuse ate Kyali kwenda kunkora, kyali kwenda ku. ekitegeeza maama ono yenge gyagala okunsasulamu byonna bye mulabirira yenge gyagala nsasulemu awo Aryanywa aleke kwefuuza. ekimazima saagala agende maaso nakunkola bw'atyo Ndibona jumbala. kati baagala kungoba mu nnyumba ebbanga lyonna limaze nga mbonaabona n'omusajja naguma nensula mu nnyumba y'embuzi nensula mu gundi enkukunyina ezituluma yasula n'empaya z'entaama munnange tuba tuli awo genda okwetegereza omuwala nga tazze Kodi. nga takuba kalibu koodi yabadde amanyi bya lugambo namukadde gyali jange omulabe yabuuza namukadde oba gyali yiwa omwisiki muwala wanje bannaye nga nsanyusa okukulaba nga mugamba obulamu nansanyukidde ddala nsanyuse kati ku mulundi guno n'omwami bamusangabwa ngajja amu tusanyusa okukulaba munnange jangu otuule wali eno gy'oli empewo nnyingi genda obugumire awo oli otya munnange sanyusa okukulaba nkazireeta nga tukusanyukidde okuze nno munnange nkazireeta konka nkazireeta yakula nkwe nti munnange tuula bulungi size eziri ezammwe ez'omukyalo wano otuula bulungi tekirina mpisa ekiwala kino kati abuuza kitaawe ali atya ng'amugamba ntaata gy'ali mu kyaki talina buzibu ali mu kubuulira njiri ye manyi ye buli kaseera abeera asaba yagambayo okuva le yajja wano nga maama mu kyaki agende emulundi gumu nanti ffe tuli bantu ba Katonda oli mulokole era mbu yeenenya manyi Katonda ajja kuleeta omusajja lunaku lumu mbadde mmusaba ate oyo kati tolaba musajja Katonda omulaba oyagala kunyooma kyatadde awo tunula eno olabe kye bakuteereddewo nene wanampasa Katonda ebintu bino simanyi omwana abadde kinkulu kenzijja gwendeete n'ekyokunywa kati nga tabawaamu gaapu owaayi enkazireeta konka maama buli kimu aŋŋambye bingi nga bwe yaŋŋamba kuba maama wange saagala munyiiza songa eno bwe yaŋŋamba ne ŋŋaka ngitwale maaso ekitegeeza obanga nnyamba kulwokuba nyoko yaggamba nanze munene namuganja kujja era ne ŋŋaka ensooka enzije katono tulabe simanyi oba oli mwetegefu kubanga nze manya emirimu gino twetaaga abantu kwegamba betwesiga
tusobole okubanga tuba ku kitukola ekivaamu amakulu owulidde siwali kizibu mu ekyo kyolina okumanya nze neetegese engoye ozireese agenda mugula engoye aleeseyo ntono tujja genda tushopinge nkuleetera emyenda engoye baziyita myenda n'agamba eno ennyumba nagizimba nkimanyi namugamba muno mu nnyumba nze kabaka ekisenge ekimu kyoli onajja kusula eri ekisenge ekirala eri tolina kubanga weeraliikirira wano nze nnyinimu okay buli kimu kyona nga kyeyombe n'agamba nti buli kimu nakizimba nga kyange owulidde ketulabe maama byategese mune ofune ekyokulya agenda mugulira emyenda bannange konko omushiija ogwo nayenda okungulira emyenda amugaye taddeyo kunona myenda emyenda ziba ngoye wane waffe ziba nva kyokka nyenda ngulira emyenda emisya ayagala myenda mipya tunulira kaakatuddeyo ku sayidi ey'omusumba n'omusumba muntu era awummula kaakati omusumba yali yeebase alina omukyala beebase kati agenda okuba mu gwebaka wano atandise okutuuyanirira ogenda okwetegereza paasita Jemusi bamutadde ku njegere akatulubiru kamuli bubi kamutwala kamuwalabanya tunulira akatulubiru paasita Jemusi ate siye yalimu olukadde paasita Jemusi bamuli bubi bamuwalabanya bamuyita musamba y'ebikajjo bamusibye enjegere bamutwala akatulubiru kamuli bubi musajja watwalwana ekifunanga kirooto ayayayayayayaya alabye paasita Jemusi nga akatulubiru kamuli bubi kwe nti kiki mukwano otuuya nye wenna otuuyanidde mutulo Katonda watu kiki n'agamba nfunye ekirooto ekizibu n'agamba ndabye sitaani alumba ekkanisa ndabye paasita Jemusi bamusibye ku njegere akatulubiru nga kamutwala kamukulubeesa kamuzamule n'agamba ndabira ddala tulina okulayika ntusaba tulina okusaba Mukama Katonda abe ng'asaasira namugamba Mukama Katonda mu bino bye tulabye Mukama Katonda wabeerewo obusobozi bw'okusaasira okulwanyisa emizimu watugamba watuwa amaanyi Mukama mu linnya lyo tunaalwanyisanga emizimu ne tugigoba era mu kaseera kano nkukoowola Mukama Katonda mu linnya lya Yesu Mukama Katonda ow'ekisa ekingi ayi Mukama Katonda otutaase mu izina lya Yesu ninkisazamu naga tusazaamu ekirooto ekyo mu linnya lya Mukama Katonda erinnya lya Yesu mu lizina lya Yesu tusazaamu ekikolimu ekyo era Mukama Katonda tukuma omuliro mu linnya ly'omuliro kuba erinnya ly'ekigambo kyo kisu ekigambo kyo nnyondo tulwanyisa emyoyo emibi egitulumba egyagala okulumba ekyaki tumenya enjegere tumenya mu linnya lya Mukama Yesu tusumulula tusiba akasajja kana akatuddubiru akalabika okuba ni kaagala okuleeta obuzibu nkazingazinga mu njegere genda gasiya bulolo nkakasuse mu linnya lya Yesu mu linnya lya Katonda omwana wa Katonda omulamu ekigambo kyo kiso ekigambo kyo nnyondo ekigambo kyo muliro ayi Mukama Katonda kasale sala akatuddubiru kano kasale okase mu nnyanja enkalu abatali kuzikira Mukama Katonda kateeka mu nkomyi ayi Mukama Katonda gwe Mukama Katonda omulamu n'obusobozi bwenna tukabaza Mukama Katonda kubanga byonna bikoleddwa lw'okusaasirwa kayi Mukama Katonda abeewo okusaasirwa kale nno leka omukono gwo ayi Mukama ekisa kibeere eri ekkanisa Jemusi Mukama Katonda omusaasire aleme okusikibwa okusikambulwa akatuddubiru kabadde kamusika akatundubiru kasise Jemusi njagala olabe tuteekawo olugango tuteekawo offense Mukama Katonda oziyize emyoyo emibi mu linnya lya Mukama Yesu teekawo omuliro okwokya obutuddubiru okwokya emyoyo emibi okwokya igasi oyo naganga okwokya nabingi Mukama otube ng'otutaasa tukuteeka mu kinnya eky'omurro tukwokya nkwebaza Mukama Katonda bamwokyezza bayokya beebaza Mukama Katonda olw'okuba asobodde okulayika ndi ababeererawo bamwokyeza bamubabudde natulina okutegeeza paasita Jemusi nti waliwo okulumbibwa okwamukoleddwako ndi sitaani amuguddeko olutalo era tulabe kye tusobola okulabika nga tukola okuba nga tumuyamba
tulina okuba nga tugenda mu maaso kale ku makya tumukubire Katonda asobole otukuuma era tusobole okugenda mu maaso n'okuleka nti tutambulira mu nnya lya Mukama Katonda. Katonda ajja tukuuma mukwano, ajja tuddewo twebake Mukama, tugobye ebirooto eby'entiisa, weebake Mukama, twebikke mu linnya lya Mukama, tubugume mu linnya lya Yesu. Kaakati ku makya Pastor James yakeera bwanna bwanca kuba yagambye tugenda muyita. Mr. James. Na Mr. James tukusanyukidde mu lizina lya Yesu Kristo Mukama waffe. Tusanyusa okulaba mu lizina lya Mukama Katonda. Namugamba nti Katonda atukuumidde ddala kwenti abakuumye. Amiina. Kyava ayita Nkazireeta aleeta entebe. Nkazireeta wuyo ayina akira kuteerera kasimu ebintu nalindeeba ebintu ebiriyo Mukama nanyiri n'agamba nti munnange nayoleseddwa Mukama Katonda yandaze byonka era we nakkubiridde essimu ng'ebintu bitabukidde ddala era olwaleero nkuyise nga ndi hansi yakati nembona nenywa wakacyayo w'osanze nga ndi kacyayi mbadde nkulinze muzeeyi ensonga eyinkwetiira n'amugamba nkuyise lwa nsonga bbiri bintu bibiri ensonga esooka tutungire chance tulina omukisa nawo byonna ebyuma ebyalaani ebyo bye twali tusabye abaana okubayigiriza okutunga byatuuse byonna weebiri ng'ekkanisa erina okuleka ng'eyamba abalina talenti ez'okutunga okwagala okuyiga okutunga ndire ninsabe kiro kyonna ebyo byonna kwegamba ebyalaani weebiri tugenda biwa abaana bayiga okutunga babe nga beekolerera. Kati ekyokubiri nafunye ekirooto ng'akatuddubiru kakusika bane kakuwalabanyiza mpaka musamba y'ebikajjo tukisazaamu tusabe obutesaasira tusabe obuteebalira tubaase kusimbula tugende mu maaso tusimbule Saala kakongoliro kakwasire oluzejjere kalukuba akasajja kabadde kazisa olujegere nga kakusika ne ŋŋamba kamutwalabwa ne kakuyisaawo ne tusaba mukuzuukuka Mukama Ruhango wama ne batandika okusaba ayi Mukama Katonda ow'amaanyi tuyimiridde mu maaso go yatonda eggulu n'ensi ayi Mukama jjajja wa Yakobo jjajja wa Isaaka era tukowola gwe Mukama Katonda Katonda wa Ibulayimu Mukama Katonda tukuyita gwe Katonda omukono gwo si mumpi tumanyi ku nsi kuno ebiriko bikoma gwe tokoma si waliwo kigenda kubalika kikolebwa akasajja kano akampi ke twalabye mu kirooto eba kagenda maaso n'okutawaanya abaddu bo kabaweereza abo kabasikambula kagezaako okuyuya ekkanisa Mukama Katonda tukukowola kubanga gwe w'omukono ogutatya Mukama tukakatira tukagumira tukagunda tukasamba tukakubengwala Mukama Katonda tukateeka mu kinnya ekiwanvu ekitakoma ayi Mukama tukanyigiriza tukasiiringa tukasaaka ekisaanikira Mukama sebo bakasabira nako kagenda okubeera gye kali eno kabadde kasindika omuliro naye olwaleero omuliro gwe bakasindikira nako kabonaabona kababonyaabonyeza mu kirooto nabo bakabonyaabonya kawulireko omuliro gwa Yesu Kristo omuliro gwa Mukama Katonda omuliro bakookya tukokyezza bakokyezza mafuta oba bakatokosezza boyiro munnange bwe bamala bannaffe okusaba nga bakwata ekkubo nga bajja kaakano ono yamuyisaawo kwe kumulaga ebyalaani byabadde amugamba n'amugamba olengera essaala zaffe kyezibadde zikola na buli kimu kyonna kyaleeteddwa abaana b'ekkanisa sabbiiti ejja balina otandika okuyiga okutunga ebyalaani byazze era nga buli muntu yenna gwe tuyamba okutunga n'oyo ayiza ayigiriza abalala tewaliwo n'omu yenna alina kusasula ebyekkanisa bino ebireeteddwa okuyambako ku baweereza birina kuba bya bwereere ebiseera ebisinga amakanisa mangi gagenda maaso n'okkenennula kwegamba ne gakenennula endiga naye ate endiga baba balina okuleka ne baziyamba kaakati munnange nga tuvaayo oluvannyuma waliwo eyalumba Pastor James nansanyusa okukulaba kwendi oli otya munnange bigenda bitya n'amugamba nti ndi kikerezi ku kyaki osanze ŋŋenda kono noono mbadde nnuunya ggwe yamugamba nti obadde onnuunya nga nsonga ki n'amugamba aliwo ebigambo byempulira munnange mu bukadde bwo ebigambo ebyo byannyiizizza
Bangambye onjogerera ugenda oyogerera abantu onjogerera ogamba abantu ebigambo onjogerera ebigambo bingi nnyo kakati nga bakugamba nti nze nkwogerako bigambo ki yaba nze siina mumwa bwe mba nina ebigambo byenjagala okugamba lwaki sijja ne mbigamba ebyo byogenda ng'ogambagamba abantu gwe ku myaka gyo tonnakubwa kumpi nja kukusabula owulire omuliro gwe ebigambo byogenda ogamba abantu ng'otambuza eŋŋambo ozunga odda wano ozza wali owulidde kati gw'oli pasita mukyatambuza olugambo lukulinga olugambo kankubuulire n'amugamba nti ebbanga lyemmaze nga ndi pasita ngezaako okwegendereza sinze muntu amala gwogera ekigambo nga sikisengejjeza kakati bagayina kwogeddeko ki wagambye mbu simanya amaanyi gange ngajja mu ntaana otandise okuddamu ebigambo byebimu nze waliwo omuntu gwe gundi tomala gankwata tayi nange njikwata tolowooza mbu nkuze nnyo maanyi yegeyege nange nkukwata gwe kumbe akazimu kabalimu kaba kano kasajja kabalimu nikawaga akatuddubiru kadi kagenda mu maaso akatuddubiru bigomba kati awe mbaagala mwekube nono weekube nono mwekube muzanya kati awo mubadde musaba nnyo bayibuli kemubenga muziyuza afazaali muziyuze nanga amayembe gafune we gayitaayiza lubaale wange mumugobye amaanyi gange gonna tegakyaliwo kati njagala mubenga mwekuba kabalimu tebakalaba ebiseera ebisinga buli olabanga olwana ne mukwano gwo wabawo amaanyi g'ekibi agali wakati wo kaka tukwate kuba okudda eno n'agamba ndi okimanyi wandeete wa mutabani wo nga tanjagala ate lwaki ogamba bw'otyo nze ndaba ayagala nnyo mukazi we ewange tasulayo kati nkazireeta atandise okomplaininga n'amugamba lwaki tomulaga omusajja ansobedde waŋŋamba omumpadde simanyi n'ogaatube nga tugenda mu maaso kyokka asula wooli yekka nkazireeta katuyagala ki njagala asula ewange njagala ekintu kino wabeerewo okubalansinga eryato tali balansinga liyuuga n'agamba nti buli kaseera omukazi yalonda ttooke ki erinaafumbibwa nze ebyo sibyagala tuukira ku nsonga oyagala ki njagala mpeebwa obuvunaanyizibwa obw'ennyumba eno njagala nze mbanjiddukanya awo nange manye nti nafumbirwa kati kiki kyekigenda okukola n'amugamba kati oleese pulaani ono yagamba agenda mujjako ebisumuluzo eyo pulaani nnungi mugjeeko ebisumuluzo naaga atusibewo abe nga tasobola kusalawo mmere kyefumbibwa baagala kuwamba kiyungu nkazireeta yaleeta pulaani kuka nkazireeta yaleeta ebizibu nkazireeta yamulisa amannyo munnange nkazireeta atandise okufuuka pulobulemu a big problem munnange efirimu egenda maaso kakati nno babula wangi maama neetaaga ebisumuluzo by'ennyumba n'ennyumba z'emmanju zonna byonna ebisumuluzo mbyagala eby'ebisenge eby'effumbiro ebya sitoowa nebiba bya kabuyonjo byonna ebisumuluzo mbyagala Nazaala atabuse ebintu bino ebya Nazaala oba tekibeerako mbu ate mulokole mbuye yategeera nnyo okusinga ku banazaala abalala buli Nazaala alina kutabukira mukamwana saagala kummalako mirembe efirimu egenda maaso kati yambuuza naye ekyamazima kiki ennakukola tekyetaaga kumanya kiki kyewakola yamugamba njagala ombula ekituufu kiki ennakola kwendo yagala kimanya ojja kimanya leeta ebisumuluzo gwe byabba wange saagala munnange omukazi yatabuka najjako ebisumuluzo omukazi n'amuggyako ebisumuluzo byabba maama agenze nabyo tojja kuddamu kulya wano efirimu egenda mu maaso
kati nkazireta yawata ekinanka iki ali wano okumanya ebintu byensi si byangu abantu balina engeri gye batabuka ne bafuuka ekyajabu munnange tinkukuyaga sharore noyenda laba bwawaata oyagala ki nkebyo wabisharota wano bireba namuga byowaata byo biraba bikwatirako wa mwana ebyo nbyenda kuri kati ebyani agenda obbirya tinda kwete nani mbiri namugamba nze sinnakuyita oba temubirya aranarya sebo waata bwolya ngene hatubwiwo ryo ye biki byofumba barayindu parati yokusharaho obutunguru shwa mu kifo ky'okusala obutungulu obeeko kyokola beddiza ekiyungu ne beddiza buli wamu wonna tebakkiriza muntu yenna kwetaaya buli kimu kyonna bakiwambye kyokka tebalina kye bakola yawambye effumbiro nda kimukazi oruno rwama n'agamba gwe nkulengera oli malaya bulaaya gwe baleese wano sirengo gasha cyo murya jikanje ko gishanje tomanyira kusala butungulu mulabe eno obuviri bumulinga ebiwata wanda kute ebyo mushize oyagala kufumba omwana wanje nabirya abaana bange biki byogenda bafumbira banaalya gwe ani agendi ngenda bafumbira ndekitoke cyo kuteka sebo twagala kutuggulira nnyabo ffe twagala kulya kufuna mmere ya kufumba leero kwereba nko wama ebisumuluzo babimugjeeko omuwala ono ayagala kuleeta taggali nkazireeta yaleeta tulabo haro kuza mu rutoke ekyo nekyo kanyero teri agenda mu nimiro teri agenda kukola ki gambanya we omwanya kudura gumwe gwakwaho noza gumwe ezora gumwe washaka sente wakora ezora gumwe kareto kagura omwanya aha buli kimu kyonna agala basooke wuwe n'okushaka hazi tanga mbere mukazi wattu byamusuukako wankora muno sinda yiwe n'amugamba nti ojja kukola byegambye mumanya nga bwe naggambye ejineba yanje yamugamba gana amaka gange kale ngokuze ng'okuze nnyo toyina woogambira amaka g'ofuuse nkaŋŋa leka ffe twogere nze kimuli ono ye mugole omupya kyekimuli oyishira kurya byeze oli malaya tolina kyosobola kukola okuggyako okulya obule nakushaka ekitoke gwe kyogambe waffe navayo sirya olyoka oŋŋambe ndi malaya kuranga toyine bwenge nyowe tuwanje mbwenu no nga batandika kuyomba bikota bimaraho ekiro biri obimalewo nga tobifumbye okubirya nyakiro ŋŋenda kubirya asiba kwe lero ryo mukaza yamugamba wajja kufumbirwa oba wajja kulabika nti okuttira wano kwe nti otandise kukola ki omuwala gwe baliko ono nkazireeta izeriyo purobulemu nkazireeta yaleeta tulabo bw'amala okulya ebinankani bye nakkuta ng'atandika obyetonyeza ng'omusaayi kamulinda akomewo nkazireeta atandise okukola reba ngo muneyisha guno omusaayi gwa ddala era ajja mugamba bankubye obulinda minyira babwabiza yanteera eminwa yayasha obulinda minyira yabwabya onyiri obulinda minyira yabwasya nankwata omutwe kati awo njagala mulagire ddala nti nze sajja kukubwa era ono omukazi alina okuva mu maka muno nkazireeta yaleeta pulaani ladies and gentlemen kiki ekiddako wetugenda okutandikira ekitundu ekirala nate nga bulijjo jjukira eminze mbadde nkoleza bagiyita omukono gwa mukama evudde mu bannaffe aba western era nga bakutuusaako sinema nyingi nyo ez'enjawulo eno ye firimu yaabwe gye tubatuusizzaako ate nga tugenda kuzzaako ekitundu ekyokubiri the hand of god tulabe luddawa gye biggwera abankuumire